mwami Mustafa cheyankoze ekyokusala ensawo yange kyokyo ndi first kyerabidde ono enaka Gascovia nga tumusanze ku kapolisi ke Kakungube Enabingo mugombolola ensangi mu tawuni kansi ekyengera mu disitulikiti ya Wakiso. Atolwagiza omwami n'angamba mbu omukozi waaba ava wano engoyo yino ziyiwa. Ono abadde agenze okwekubira enduulu olwa mukama we Lubega Mustafa okumumma ssente z'emitwalo 8 z'akoledde nga kw'otadde n'okumumma emmere. Ono bamuzala lwa nkuba mu bukomansimbi wabula yali aliawo Hanifa Nacha kwe kumukubira essimu nga mutegeeza nga bwe yali amufunde omulimu ogwa waka era nga guli namagoma ennakitokolo. Nava lw'enkuba bukomansimbi ne bandeeta ennamagoma okukola obwa osigale wamwami Mustafa Lubega. Sikovia yajja era n'atandika okukola ewa Lubega Mustafa wabula tamuwadde mbere eri obwebange. Musajja n'atandika okumpemula we mula mu baana be ngatenga n'owanga awulya ne mugamba nedda anke ekyo si kye kyandikoleddwa. Mukama we yatandika n'obutamuwa mmere kyokka nga bw'ayogerako ne batandika okumucyunga nga kw'oteeka n'okumutuntuza. Aga mu nnaku lw'eggulo mukama we yabadde ayagala kumukuba nga kw'ossa n'okumusalaasala nga kino kyazzeewo oluvannyuma lw'okumusaba ssente ze z'akolera era ono olw'embeera okutabuka yagobeddwa waka era yasuze wa mukwano gwe. Ne baŋŋamba ntambule ngere nga ti tebampadde transport. Kye nakoze nadde nyinako obusente ku ssimu yange nga nkubira jati eyandeeta. Nasuze wa neighbor awo waliwo mukwano gwange. Kama wange angobye. Nga bw'angobye nja kujjako kwewuwo. Gwe omukozi singa osalawo omuteeka wansi ebikola ng'olina genuine reason n'omukozesa tajja kubeerawo. Kati Lubega tumusanze ku polisi Kakungube Enabingo era 8 Gascovia agisasulidde ku polisi. Hanifa Nacha nga yaleeta Scovia kukola bino abyogeddeko bw'ati. Kati ate nabaddeyo Masaka nageza okunya nti omukozi bosi omwami Mustafa asaze ensawo ye. Wabula agamba nti teyamanya nti Lubega gwe yaleetera omukozi eno enneeyisa ye. Kati waliwo mulamu we abeera Ssumbwe. Mulamu wa bila sumbo ba muita musao Mariam. Ye ya connectinga na ye naga mulamu wange ayagala omukozi. Naye muto wange ali bweri. Muganda wa Scovia nga ye Kirembe ka Patrick yekoko dembera bakozesa gibayisamu abakozi. Kugamba buli kampuni zonna zikozesa abakozi zigezeeko nnyo okubeera nga zinumirirwa abantu abo kubanga nabo bambi baba benoonya kwebezaawo nga mmwe bakama baffe. Ate ye Emmanuel Kato batemye tto nga ye ssentebe w'ekibiina ky'abakozi ba gavumenti ekya Uganda Government and Allied Workers Union avumidde ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'abakozi nga bali ku mirimu. Batemye tto agamba lw'amateeka mangi agafuga abakozi wabula balina okugateekesa mu nkola bagayita kutwe. Ate mu perspective ennene era tukyalwana bwezizingirire nti abakozesa bagufudde mugano okutulugunya n'okujojjanya abakozi. Saba okukolera ate ne nkukolera ati nonsasulamu bulungi. So kigende eri abo bonna bonna abakozesa abakozi mukitwale nti n'oyo enkya asobola okukozesa omwana wo. Kirembe kagamba nti abakozesa bangi balemesezza abakozi okutambuza obulungi emirimu gyabwe ng'abamba bakuba awamu n'obutabawa ssente zaabwe zibakoleredde. Batemye tto abakozi abawadde gabuwa nti bwe bafuna obutakkaanya ne bakama baabwe ensonga baleme kuzitwala ku poliisi wabula bakozesa ebibiina by'abakozi. Solidarity forever, solidarity forever. Bino bijjira mu kiseera ng'olwaleero Uganda egasse ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abakozi. Kiyenje Moses, Delta TV, Amasukkulumu.